Majene polisi bawanyisiganyiza amasasi n'abazigu gye bigweredde ng'omujaasi wa UPDF private Tufeyo Obed atiddwa n'abatemu babiri ne battibwa ne babasuza n'emmundu. Ekigangabwa kino kibadde mu kikondo Sero e Kapeeka Town Council ku ssaawa 4 n'ekitundu mu kiro. Ekikeesezza olwaleero abadde ekivvulu. Kigamba nti abasirikale okwabadde n'abajaasi babadde mu kulawuna bwe batyo ne basalawo okugendako mu kivvulu ekyabaddeko abayimbi kyokka abadde bakatuukawo ne basaasaana. Wano abatemu bajjidde ne batandika okuba omujaasi private fair amasasi n'okumuggyako emmundu. Nagenze okutuuka nga mpula amasasi go. Ninneebuuza. Bale se fireworks. Batuli sa de fireworks. Kwanze. Nyama nkangende. Tete tuina nyo bizibu nyo mu bantu ntunga bino ebivudu bibadde nga bijje mabega. Nina ko zino twewunya nga fa batuze. Abantu bawulidde ekituulire obuzibu kubanga wali weleke ekivulu kyaliwe mabega ka. Ne batutamu omwana. Abazigu abatiddwa kuliko Sechimpi Dennis omutuze wa kiso n'omulala ategere kiseke erya munanyeza. Polisi jewe mirambo ngalogwe okutte ajiambe ko mkunonyereza. Polisi era eriko ne mmundu gyeyasuzizza abatemu bano nga kigambibwa gye bakozesezza okulumba abakuumaddembe era abadde bali mu kujekebejja. Abatuuze basabye wabeewo ekikolebwa okulaba nga bazuula abagenda mu maaso n'okukola ebikola nga bino. Ekivulu ekyabadde wano omuntu eyabaddewo n'obulamu bw'abantu wadde abasirikale kinene nnyo nga 5 ku 6. Tusaba Jerusalemu sale ayongole obukuumi muki mukapeeka nga wabadde abuyina ayongera agumize ngabiri olwazze ko negasiriikiriramu olwazze ko negavuga nga 15 fene atokoba mutau ome ebivulu babiggalawo babiggalewo tusulana tuli kumpi ne barakisi naye tetulina buyambi bonna. Amyuka ssentebe w'ekitundu kino Ibrahim Sebaggala agambye nti bali mu bweraliikirivu obw'amaanyi tekuba guno sigwe mulundi ogusoose okulumbibwa mu kisaawe nga waliwo abayimbi. Mbeera abatuuze we balese yatuli mu bweraliikirivu kubanga era omufuka musijja nga bagambye sigwe ogusoose wabaawo ekivulu eky'amaanyi tufuna okusomezebwa kwefunyiridde so lwati tusaba bongeremu koko maanyi n'ekya buli muntu abeere embega wa munne kuleka nga tumalawo ki. Aradiswe Nakaseke Captain ya haka koza agambye nti abatemu bano kirabika balumbye bulumbi nga tebamanyi muwendo gw'abasirikale bameka abadde balawuna era n'agumya abatuuze nti abakoze ekikolwa kino abalala bakunoonyezebwa. Tewali mundu yaffe nga gavumenti yatwaliddwa naye ffe twabasuuzizzeeyaabo era n'endala nyingi tugenda kuzikwata. Amagezi gemba wa basarendaringe. Asasidde abafamire y'omujaasi okufiirwa omuntu waabwe ng'emirambo gitwaliddwa mu ggwanika ly'eddwaliro Nakaseke. Saasira abo bonna baddaba b'oludda lw'omusirikale abafiiriddwa omuntu waabwe kama abagumye. Kubiriza bananyinki nti babeere bagumu bakolagane ne security kubanga olabira ddala nti patrol ye yalumbiddwa. Mu kiwandiiko ekifulumiziddwa omwogezi wa UPDF Brigadier Felix Kwaigye ategeeza nti UPDF n'ebitongole by'ebyokwerinda ebirala bitongozza omuyigo ku bakyamu bano era nga bakukolwako n'amaanyi olw'okulumbagana abakuumaddembe. Kulayigye era ayogedde ku muzigo eyatiddwa eyiga ng'olunaku lw'eggulo ng'ono y'omuku baalumba enkambi ya Gaddafi ne batta omujaasi n'okubba emmundu. Agambye nti emmundu zino zombi ekika kya SMG baazifunye. Wasabeka Sentongo yakusakidde gule yino.